nungi yabadde ayogera ku federo esoboka mu Uganda by the way ate federo nungi teri agamba nti federo nungi naye olw'okuba nti tuyina abakulembeze bannakigwanizi abaagala ennyo okwesigaliza obuyinza tebajja ku wansi federo nti abantu beekolere semi-autonomy nti beekolere ku nsonga zaabwe bw'oyogera ebintu ebyo bagamba nti oli tribal naye nga kyekituufu federo ebeera nnungi nnyo mu mawanga gaffe nga gano ti abantu basobola okwekolera ku nsonga zaabwe ebintu bingi nnyo bisobola okukolebwa mu nkola eya federo so ekyo kyabadde kirungi nnyo nakyo nakirabye Ssaabasajja Kabaka kyeyayongeddeko ekirala kye nayagadde nnyo okwongera okukunga abavubuka obutatiririra nsi yaabwe eno nsi yammwe lino eggwanga lyammwe tetugenda kufunayo ggwanga ddala ebikolobero byonna ebitukoleddwako ku myaka 35 ndowooza nti ekimala twetaaga obukulembeze obupya twetaaga abakulembeze abayina ensa abalumirirwa abantu nze bulijjo nkyogera lwatu nti Uganda tulina ba politician tetulina bakulembeze obukulembeze aswala omukulembeze aba n'empisa Mwami Museveni lwakuba nti politician oba n'abantu abalala betubadde nabo ajoga nti mpumula mu 2006 n'akomawo n'akirya n'akomawo nga kiri akyerabidde n'olwokuba nti omukulembeze ayina empisa ate politician yetaswala leero ayogera kirala enkyabeera ku kirala so speech ya Ssaabasajja Kabaka yabadde nnungi nnyo mpozi ensonga endala eyakoze amawulire yeya Stella Nyanzi akalulu ke Kampala Stella Nyanzi muyivu she has a PhD abantu bonna abayivu tebaleekaana naye bw'oba oyina nalabye interview ye by the way gye yabaddeko n'omuwala oyo Shamim Malinde omuwala oyo mugezi nnyo and I want to appreciate you showed the character nti Stella Nyanzi yabadde mu studio ng'aleekaana buleekaanyi but you stood your ground ng'abuuza ebibuuzo bye tubadde tuddamu enkya n'eggulo because Stella Nyanzi alemeddwa okukkiriza reality and that's what the opposition other political parties have failed to accept that ebibiina bino ebibaddewo bi-DP bi-FDC byakolebwa ebimu nga tetuliiwo and they have failed to reinvent the objectives zaabwe zaali ki so in the process tetuyina nnyo ffe ng'abavubuka affiliation ku zi-DP ku zi-FDC ku zi-UPC because byakolebwa tetuliiwo nti eno Nuupu Bobi Wine gye yakoze kino ekibiina ekipya kigenda kumuyamba nnyo waayi kikoleddwa weetuli ku guno omulembe gwaffe but we bakubuulira 56 nga DP ekolebwa saaliwo we don't want to know the past by the way no generation teyagala kumanya byayita because tetujja kubeera mu byayita that's why I disagree with President Museveni that every time watandika speech ye atuzzayo mu 86 no ensi yonna neva ku ebyo neetandika okutambula negenda maaso but ebibiina bino we biganye okukkiriza reality nti bannange support etukoze eki support etuweddeko we have failed to reinvent ourselves because byazimbibwa ku individualism olwaleero bw'otunuulira ebiri ku FDC it is individualism nti olina abasinga pato obunene akalulu ka Mugisha Muntu ne Besigye katulaganye ekintu akalulu ka Mugisha Muntu ne Amuriat katulaganye ebintu bingi mu FDC nti abatula mu party tebasalawo for the good of the cause no but because of individualism kyogenda kulwanisa Nabira kubanga Lukwago mukwanogo that's not how political parties should run in fact bw'otunuulira Kenyan politics every time they come with new slogans with new things kakati Stella Nyanzi kyayina nti muyifu yes aina PhD but tawuliriza she doesn't listen and when you don't listen and you are going to run these programs that's where nze bwe bampita kwezo medias interogana because nsoka kubuuza nkubidde simu nyenda kujja ku show yo nyenda ku discussinga nani because I cannot waste time with Stella Nyanzi ina ideas ennungi but tawuliriza alowooza byamanyi byebituufu first of all Stella Nyanzi yava mu FDC n'agenda mu people power to a person aina PhD if you cannot differentiate between a movement and a political party nzemba sina kyenkugamba people power is a movement Nope is a political party it's a political institution of people power is not registered anywhere it is a movement
Nope. Kakati bano bannakigwanizi bano ba Stella Nyanzi bava yonna gye bava because we have political prostitution in Uganda. Nti ojja kulaba emmotoka etokota ogambe eno nno ejja kuntuusa e Masaka mangu. Ne basanga tulaba. Those people think that because they have PhDs bano abali mu struggle abamu tetwasoma. No, we educated. PhD yo tetuza baana ku masomero. Bwoba wasoma nnyo simanyi ezo theories zaabwe ze batule Makerere University kati you should act as person who is educated. N'owuliriza bulungi nnyo. Gwe kennyini Stella Nyanzi yajja mu people power. Najja nga abalala. Ne babawa cards nga ziriko nope tezaliko people power. Kakati ate dakiika y'emu ate otugamba nti oli wa people power ate oli wa FDC. No. Tetujja kubeera nga bubino obutalina side because buttocks don't have a side. They are left and right. You should pick where you stand. That's the problem of politicians in this country. They want to use these political parties to go wherever they want. But it's not for the good of the whole, the whole struggle. You cannot put entitlement on something that has very many people. The commissions, the committees that were voted to handle the affairs of people power are representing very many people. And we have trust in them so far. Because they have elaborated the processes, you go to people power and everything is in the camera. There's nothing they're hiding. So Stella Nyanzi should not confuse us. Because I've put them for this word confusion. Ayagala ataji tuletere on people power. Decide you can't be in two parties. President Museveni tasobola kugamba nti ndi NRM ate ndi mu UPC. No, that's not how things should work. In fact, that's the problem of this country. Politicians want to confuse people because they fear to talk the truth. If you know that people power has the electricity to take you to parliament, why do you fear to identify with it? Me, Joseph Mirundi, I went there, I picked the card. I want the whole world to know that I'm standing for the truth. I want the whole world to know that I'm fighting corruption in this country. I want the whole world to know, because this is a battle between the haves and the have-nots. This is a battle between the poor and the rich. The people who have robbed this country. The people who have, the banyunyuse gwanga lino. So Stella Nyanzi alina okutubuulira wawagwa. Bw'aba ali ku struggle adde ku struggle. But this business of going and you start confusing people, no. Aina PhD I hear mbu. Iri mu sexuality obandi gender. No, this is not about sex. That when you get two men, you can come very fast. No, this is not about sex. This is politics. Politics is about values and identity. If you're in DP, be in DP. I know very many MPs are going to come in people power. Never is it just kuwanga bambu anachigwanze. But if about people power, tuchimanya abantu tubagradingira kubikolwa byabwe, si kungoye zaabwe. So I was very disappointed in Stella Nyanzi actually. A girl, oyo mwana Malinde, she's very brilliant. She's a very brilliant lawyer because he has sexualingali yokutabano bazonto. She has been in the struggle and you are also in the struggle. But the way Stella Nyanzi acted on that interview, it was oh God. It was uncalled for. If you have problems with people power, if you have problems with the process, how the processes are done, there are people, the senyonyis are there. And these are people we have worked with. We are here. Go to people power in Kamocha. But after coming, nebye bigundi byayambala ebyo from Mama Tendo bisikafu byayambala. People welcomed you. Now you are turning guns to your own people who are in opposition. And then you say that we want to take away President Museveni. When we are fighting amongst ourselves, there is nothing. Stella Nyanzi at a level of a PhD. This is not skyrocket. This is not sky science. Rocket. To be practicable. Bamu baluwa yajjanga abalala. This is the time we tugenda okulaba abali ku cause. N'abana Uganda abajja okulimba abantu. Bannabyabufuzi abajja okulimba abantu. Tukoye bannabyabufuzi abazanyira abantu ku bwongo. Mboli mu DP atoli mu people power. There is a proverb that I love so much that when the wind blows, the ass of the hen will be seen. Guno omuyaga Bobi Wine gwe yaleeta gutulaza opposition kyeki. Zitulaza opposition ya Uganda. Tulabe bannabyabufuzi bulijja abakolera President Museveni nga beerimbika mu struggle. Feta tulinganga Yesu mbogenda kuleka wendi gachenda mu mwenda mbonoonye eri eyabula. Stella Nyanzi yeetereze. Bwaba ayagala kalulu ka Kampala anonya kalulu. If you think FDC can take it to parliament, please be there. Be there. Nete tugenda kubeera ku Stella Nyanzi every time Stella Nyanzi ngebibuzo byabuuza bina answers.
because tetwagala kugenda mu parliament. We need the majority in parliament as opposition. Twetaga omusajja ono kumujjako majority because abakola constitution eno mu president tebamuwangako buyinza. Obuyinza bwonna babuwa parliament. That's why mama Nachobe waba chima sente eza president eza state house ayita mu parliament. President Museveni kanyehamba yamubuza nti mu constitution eno nkuteremu ki namugamba may I want a flexible constitution. Ye President Museveni nategera nti obuyinza buli mu parliament n'atandika okukola gerrymandering kwata constituencies zitememu byakola kati to get the majority, and unless we get the majority in parliament bye bitu bitulina okwogerako mu struggle. But you have a person like Stella Nyanzi yasoma ali ku level ya PhD nga tamanyi nti the biggest problem is President Museveni. Nze ne bwe munalonda ababaka abatukula batya nga President Museveni tavudde ku buyinza mubanga abozezze ngoye ne muyanika mutaka, because policies are coming from up, they are not coming from down. So ebyo namulabye and I was so disappointed. That's why me nze sigenda ku ebyo program byabwe nsoka kubuza, because first of all I'm educated. I know what I'm talking about. I know how a state operates. Kakati if I go and I find Stella Nyanzi, instead of putting out your points, you are just shouting for people, you are cyber impregnating them, bringing carbon dioxide in studios, but we are tired. Ugandans need more. We need more than that. So if you are educated, to you get anti wasoma, abantu bebajja okumanya anti wasoma. Tulina ba professor babiri babika bibiri. We have professors and professors. Professors who don't do research. Professors do research. This is the only country where you find professors striking. In other countries, professors don't strike because you get money from research. But generally, that was uncalled for. And Malende, Shamim, you have my vote. Stella Nyanzi, people were behind you, people were supporting you, but it seems you are not part of the struggle and you don't want a dialogue, because the things you are asking, the questions you are asking, there are people in people power, there are offices there, there are committees there. We are here to answer all those questions. But because bali tebagala party, and I told you Bobby Wine okola party chati sabantu banji, because they thought it bagenda kulwanagana na muyaga, and they used to tell us, you know, mwete muli muyaga mugenda kugwawo mangu. After forming the political party, Bobby Wine no more Bobby Wine is here to stay. If you think you are going to fight with Bobby Wine in 2021, Bambi waiting. Bobby Wine formed the party is here to stay. And the youth will identify with this party because they call it Doku Generation here. If you have to believe that you 6 imbo, but and can mundo abidi momo samvo, it is a chatosoboka na kusoboka. Osobola okulumba military barracks. President Museveni agenda okufuluma government yali amaze okufuna buli omugo yeetaka abo nabona ba Dr. Besigye yabasanga atya mama Amelia Chambadde yali akola mu state house yobote yamufuna atya. He had made a plan on how to take over government, but when you olaba n'olunaku lw'enaale mu lweyawamba obuyinza nga balukoliriza nnyo okusinga independence yaffe. So I think people in the struggle, we should have a common cause, because me I know President Museveni tajja kufuga government yoka. No opposition yajja tuteramu obubadi. Olwalero FDC is weakening, but they have failed to accept reality. Gweke nyini mwabali mu opposition yabamu nolaba Mau ngako. Mau I don't know. But Mau is going to destroy DP. Omuntu atatesa, you have a civil war in your own party. Instead of concentrating for things that can bring change in Uganda, Ovuma people power. How you don't have certain numbers, baby nope, gwetwakozete bamugomendo adde mukaga zinamuta. You people, can we be serious, by the way? People are, the things we are talking about in this country are real. We have corruption in this country. Tuna abantu ababasete za COVID. Tuna abantu abazimbi apartments. Olwaliro nga twafunye stipend ya COVID, amalwaliro gokate tulina na bitanda. But ensiba gizanyiddemu politics nti olwaleero omuntu ajja kuvaayo kubanga yayagala kubeera woman MP akube struggle y'abantu ku ttaka. We have people who have sacrificed their lives to protect this struggle that the Stellas are maligning. Yasini Kauma yafira mu Arua n'olaba ono omusajja wa ddiri. Bane that MP should be ashamed. Bobby Wine is sacrificing a driver to come and campaign for you. Olwaleero yo MP go bali ba campaigning. Ya join is a chibina cha muntu, which is okay because he has a right. But he has never even taken time. Ogendo kulaba family eyo. Eya Yasini Kauma. We have young people who are lying 10 feet in the ground. Ono mwana Rita Gwebata.
N'olwaleero ina Stella Nyanzi ajja okugamba me I don't understand the struggle. You a PhD holder, you cannot even notamanya bintu bino nti kubanga oyagala obeeremu FDC obeere ne people. No, we are tired of political prostitution, political masturbation. We are tired of political prostitution and political masturbation in Uganda. We are not going to act like buttocks that are east and west. You better choose where you belong and people will know that you are this side. But this business of using people power as a vehicle into power, when you reach there, because you don't have, it has a Chenaba government. Very many people are going to come in people power. But let us sign agreements. Al-Qaeda tebajiba sente. Osobola okuba sente za America, osobola okulya sente za Mwami Museveni, ne sente za Al-Qaeda tosobola kuziba. Because it's a non-state actor. People power. Al-Qaeda people power. Eriwo kulwanira interests z'abantu. So tusaininga endagaano ne bannabyabufuzi bano. Ekyokubiri ekyakoleddwa ekirungi Bobi Wine nti tugenda okutuuka mu kalunga tutegedde ani ayina leader of opposition. Because ababaka 15 bava mu FDC. DP is weakening. The only political party that I'm seeing that can arrange President Museveni is NOP, eya Bobi Wine. And let me tell you, Stella Nyanzi ina question gye yapoze nze y'amaanyi mbu, how can we go to NOP without structures? No. Bobi Wine, I want to assure you, Bobi Wine has the ground. That's why people want to associate with Bobi Wine. Olwaleero President Museveni amaanyi gasigaza gali gamu ga sente. Naye agateeka y'abakulembeze tagayina. Kyovola manga districts akola constituencies empya. Ayagala akolewo wano wayina obuwagizi aleeta ababaka babiri. But we are going to spend over 50 billion okutandika project, okutandika zino constituency empya. Parliament yo gye mulaba yakolerwa ababaka 8. Only 8 MPs be balina okutula mu parliament. Naye olwaleero ogenda kuba n'ababaka 4. Tulina bagulira iPad, tulina bagulira pads, iPads, tulina bagulira amamotoka. Tugenda kuspendinga over 1 trillion shilling. Nga tusasula emisaala gy'ababaka. But it's not about the obungi bw'ababaka. It's about service delivery. But Mwami Museveni twamulaba mu 2006 ng'akola ekintu kyekimu. Kubanga waateeka constituency zino, we have been following statistics, afuna obululu bungi because Ugandans are excited. When you have a new constituency, you have a new district, you become excited thinking that service delivery will come. But we are going to have 400 MPs sitting in a house that was meant for 80 people. And on top of that, tubagulira amamotoka. Ababaka kye basinga wano okutusanyusa nnyo kweyongeza misaala. Senate oba Congress ya America yeyongeza emisaala according to inflation. Wano tatutunulira byafuna bya ggwanga. Bazukuko olunaku lumu ne bagamba we want salaries. Webuziba sente ziyita. Tewabaawo opposition, tewabaawo government. Awo tewabaawo opposition nga sente ziyita mu parliament. Naye we bamala okuziisa nga bafuluma ebweru nga batugamba we didn't have numbers. Uganda is the only solution to this problem. Abana Uganda mulekerawo oggulwa. Omuntu nakuwa akasabbuuni, omuntu nakuwa akaso, omuntu nakuwa omukyere. N'osuula akaluluko. N'osuula enguudo ennungi. N'osuula amalwaliro amalungi. No, ne mutwala ababaka, the biggest noise makers on the street. No sango mubaka nga atesa petroleum nga teyasoma petroleum lo. No sango mubaka nga yogera ku economy nga teyasoma economics. That's how low we are. And we are very comfortable as a society. Our country is going down. Tunulira Kenya. Kenya olwaleero yazimbye standard gauge railway. Tanzania pipeline egimaze. Uhuru Kenyatta byakoze mu myaka 15. President Museveni tanabikola myaka 32. When we try to gamba okuzimba pipeline, abanene be basoka okugula ettaka to compensate the people who are in government because they have prior knowledge of government projects. Why is Excellency Kagame role model wange tebiriyo? But eno you can see josanga testing kits zigula sente epitirivu $9 nge walala zigula 3. Tulemedde ku COVID. Era Ssaabasajja Kabaka yansanyusizza. Tetuconcentrating ku COVID yekka. Tulina endwadde nnyingi. Because we have exaggerated COVID, we have a political COVID. Abasupplying emmere mu isolation centers be baani. Company ezafuna sente wano okusupplying akawunga zezaani. Did we have bidding? Wano mu Uganda okawosanga abantu nga tebavuganyizibwa. No sango omuntu nga kuba boda industry akuba taxi industry nga UTS amini gye yaleka, people's amini gye yaleka, mwaje kwata ne mugitunda. Simanya kanose yiko, simanya kanani yakwata bus ezo UTS ne people's nazijjako ebintu bya waggulu zigende zirwana utalo mu Northern Uganda. Up to now kone tetumulabanga ko ye weri zikoni. Bane kone aliwo.
naye Koni yakoni nabyo biwanvu kubanga mama wa Koni gavumenti yamuzimbirako ennyumba n'avaayo n'agamba nti Bashiru yatabula abaana bange wange saagala kunkwata omanye ennaku zino bayinza okukukwata mune bazonto baakabanwa n'ekiweewa baakamunwa ne Koni teriyo mukulembeze aleeta policies mu COVID netubagamba bannange nti ekibuga kale mugende bufune ekibuga ekirala mugende ne Nakasongola mufune ekibuga ekirala emyaka 35 gye bamaze mu buyinza singa bafuna ekibuga ekirala kuba engeri gy'olwaninga mu Kampala si gy'ogenda okulwaninga mu Dodoma si gy'ogenda okulwaninga mu Dar es Salaam si gy'ogenda okulwaninga mu Nairobi. Kampala ayina abazaalirwa n'abaamu, Kampala ayina ebijja, waliwo abantu abatalina kyalo nga bazaalibwa mu Kampala. But okutta omwana wa boda boda mbo boda boda ayino kuwandiika details zo inze mirundi owa boda boda ababbi ba kifeesi wano twadde twanagana ne boda boda 2010 when all criminals are in boda boda 2010 Sobi wano yatugamba ati before you arrest the zontos soko kwate Sobi I swear upon the living board Bobi Wine namala kwato bwinza Sobi must be in prison. Sobi must be in prison. He came on camera na tugamanga bwatu wadde yalina Christmas. I remember Uganda nze mugenda kulya Christmas bulungi fa batemute tugenda kuta. That idiot is still hanging outside. And this is how our society is being drained. And we are focusing on things that don't hold water. This is what Steranyans should be talking about. Instead of fighting to be a woman MP in Kampala. And when you be a woman MP, do policies change? Nze chovola banga tata Lukwago yes namukubye nenze sympathizing na yewayi nabagamba nti talemeddwa kubanga nti talina ideas abalwanagana mu Kampala banyine batandeka bebani tandeka base yo project mboke ya visi manya tukoze motoka e Makerere University ngebyuma bya mu Japan. The only initiative is to have a car that doesn't use fuel. Why don't we make beds in the hospital that don't need oxygen? Lwaki tetukola ebitanda malwaliro amasanyaze ga Uganda bwe gava akabantu bafa emulago wano ku oxygen. Lwaki tetukola ebitanda ebiri self-reliant? Neno sanga billions of money nga ziri wasted. But because ensi munange twagiwaayo bwe tujja okwogera ku bintu bino nga batukwata ninga gano ge mazima no sanga 56 wano mu electoral commission billion nsanvu za bbiri balwako jobe bagobye mu electoral commission. I have a black book buli mu biye nan muwandiikamu. The moment we shall find a different bamugemeyiri mu kakiiko bonna bajja kujja mu kakiiko notunulira gundi z'abayindi ezaali ejjinja ebyo ne bino babyeguza abayindi abagenda. But tosobola kugamba nti okola constituencies empya olunaku lwaleero bikwanga Bobi Wine agenda kutwala ababaka bangi mu parliament oberenga tokola losi olaba kano kasuubi katwala ababaka musanvu mu parliament olo Bobi Wine because kati government etegedde they need and that parliament ina lolo gyegenda okola kyovola banga bagiremeddeko nnyo. There is a role parliament is going to do in the succession politics. Ababaka be mutwala mu parliament abana Uganda nze kamba boolirire wano mulekerawo okulonda aba noise makers mulonda babaka abayina ensa. Omuntu najja ne mumuwa kubanga munnange akubye suuti ennungi. No, we need the people who have substance. Bwe tuba twogera ku bwa dictatorship mu government ya President Museveni uneba dictator bali mu opposition bawumule. Omuntu nobeera mu constituency emyaka 22 tebikyayamba struggle. You should train, you should expand the struggle. No muntu tosobola kubeera mu opposition emyaka 15. What are you opposing in parliament? You have been in parliament for 15 years. Now what are you opposing? Because you oppose emyaka 15 mulimu ennaku mmeka. How many days are there? You spend over 10,000 days opposing in parliament. Let us send another person. But because the politics gwafuuka mulimo basitera nyanzi bajja ne confusing ensi ne muba wakalulu. No, we should vote. That's what by the way, and that's what I was telling people, that unless Ugandans bamanya lolo ya parliament, buli teke billion yonayita mu parliament. Ne kubanga kati bategedde majority tugenda gibajjako people power ejja kuleeta leader of opposition ne bagamba constituency. President Museveni yabadde agenda kusigaza katukolido yuka. Bw'onuuna ku ground bamukubye. Ericho kyakimanyi. President Museveni watukirwa ku kima yempapula ye kata kyalina mperekeze ali ku survival ye.
era omuntu agamba nti Bobi Wine munafu Bobi Wine munafu Bobi Wine munafu ate nga constituencies ate mutema munda na kuleta babaka balala ate nga Mother District wobo badde okola mu Mother District oyina n'ogenda okola eri teba employee nga balala you must go and work there ne budget poor funding of these constituencies nosanga babaka binange gwanga lina babaka bina so ekyo tokitunulire nnyo nti bagala kwongerako bulungi bw'ababaka mu parliament tugende mu trillion enamba y'okusasula emisala n'okubagulira emmotoka empya nga tukirabe nti emyaka 35 service delivery teganye kubanga tulina ababaka batini but because of politics nti RDC agudde mu kalulu gwokwata n'ofuula ambassador e Bulaaya President Davona atugamba nti Bobi Wine ye yamunyigira nnyo kubanga yagenda mu America n'agamba ba investor teba investinga wano saka the ambassador in Europe oyo ambassador wa Uganda mu sakinge if Bobi Wine as an individual asobola okugamba ba investor obota investinga wano then ambassador waffe munafu because the role of an ambassador is to defend the country kakati ekyo kiba kitegeeza nti the diplomacy tetuyina Tanzania no East Africa ina ba diplomats fe tuyina diplomatic school Makerere College ina lugondi ya diplomacy era ne banabisoma baana bamwe be baliyo wano etubogerako mbu nepotism ate nepotism abeera ate anti kituufu kakati anti president Museveni kimwagala tugambe anti Mirundi mutabani wa Mirundi nedda awuli tribal kubanga ngambye Mirundi ndi mutabani wa Mirundi people this is how we are going to run this country because we are going to intimidate everybody nze nakuzino